watandikira. Oh mama, kambenga oli. Oh mama, kukubemba kamenga nawe. Serero nsaze wakutwali, omulunja singa empisa. Anabirira wembasefuna, mubamanya basingeka. Kubaleke kati wayogere, omugamba kingo tajja kusala. Ani nkwagala naye, abamimu abalinga njuki. Betala balemese, tutukumu tulemu batanga. Kwagala siri kwetama mama, nawe era tonneetama mwono. Omutadde didekiti, ananye kuyita my lover. Abatambula nga zina, akabi. Abatambula nga zina, akabina kagenda kapapala. Kale kwejja kunzita, kirina fesi kendaziba amata. Kiri kyalama, akabina kagenda kapapala. Oh mama, kirina fesi kendaziba amata. Kiri kyalama, akabina kagenda kapapala. Honorable Kayumba Soro, I didn't know you're here. Mami Mulimbe, nyweza. Mami Piggy, where are you? Mami Chimera. Hey, Salome Chimera. Wherever you Banange, don't stop. Manager Kayumba Solo oyo, ye yali manager wa, Honorable Kayumba Solo, ye yasooka okuba manager wange oyo, Honorable Komansimbi. Thank you so much. Etafali ddene nnyo nakati achampa gigs, achampa emirimu. God bless you so much, Honorable. Let's go. Soko wanganawe basinga mami alineto nule gomesa asakane seba kawaka kati no mama te bakwediza sene gomba buli shole na Afrika mpya anabenda te bafuna ziti anabanonda bo basinga abenda te bafuna ziti anabanonda bo basinga ababeruse kalwambala kwase kole binekenda ngayechanga sirikola sobichita kirina fensini kendaziba amata kiri kyalama akabina kagenda kapapala. Oh mama, kirina fensini kendaziba amata kiri kyalama akabina kagenda kapapala. Chosaba chikuwana wewoto ngakalete tumikana mumukwano kwembirigo kwantama obera tobala mu bantu onoto muchankala nyamulago mukwano nawa batakwetamwa era bunguvuma ne muwala walaba kati ye abali tacho musoza onne wakabo batomuwa kitiibwa tobana mugaso ng'endogo yetatika nze nafunye kyalama kigenda kufuuka nga nange wendya ekisooka kirina amafiga kirina amafiga kyantabula n'ennoga kirina akafesi sekyantabula n'ennoga nasigala kubanga zulu bwekitali mbasiya kirungi ate kirina empisa kirina fesi ningendaziba amata kiri kyalama akabina kagenda oh mama kirina fesi ningendaziba amata kiri kyalama akabina kagenda kapapala essanyu limu
chawa sirire kachonda za chimala ngofuma wendya hani inyeta kuwani cheto ondera kowe malawi ondera kowe malawi mama chirina pesa inge chiri chalama akarina kagenda tumawe kasavu kanyama kasavu kanyama kasavu kanyama yambuna omutaleka omulala waja nansona kumutima n'omwoyo byonna yanzijula mutima bukuta era ndimusayinzena enjala y'omukwano eruma nga tatojja girisa gonja seyali amanya okwegumya nti mukwano sitya misoja yembagamba kyate kati nalamumulaba ngonda nfa beera mukkubo nyabongo maze okuntegeeza nti ojja olaba otya munnange otula nonyogezaako agala kulamira ebyange obungu n'omuto gwako onobeza munnange obugira n'omwenyefuko olina byobyonkola bebi n'okubisa agasola siti omukwano gunzita bebi oli mu byesogera yali mu mwoyo gwange mu senta yakamulira katunda nenywa egala lya mutima gwange ye mudokita era yampolomesa obwedda bakuwa ku mazzi bakuwa ku soda otamanya bebi wange obota oli ku mutima gwange gwogota wafuna guuma nekitinosota omukwano gw'omukagala wawe gumboyi akugimpadde sikyajula aja kunzisa omukamukolampola sirina bunga omusayi tekukyako ono gyagenda gyengenda kijakete nawaboda alina omukwano kyeŋŋamba neyakyayisa ŋŋanda gyagenda gyengenda kijakete nawaboda alina omukwano kyeŋŋamba neyakyayisa ŋŋanda yobadogo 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 zelavu gyempuliranga ntogo yabalekamu abapogo kyo kibazimbizanga embogo olina byomyonkola bebi n'okubisa agasola siti omukwano ogunzita bebi omukwano ogunzita bebi oli mu byesogera hani olina byomyonkola bebi n'okubisa agasola siti oli mu byesogera hani abalala balaba netebamatiza bagaba mu maziga tebalina mitima gwe mulungi ow'ensonga abalala obakize wabula ebirwadde ebyensonga nemiramira buli peke sembere eno bebingogonda wabula wakutemere otambula abasajja abekunda bigula babitomere olina byobyonkola bebi n'okubisa agasola siti omukwano ogunzita bebi oli mu byesogera olina byomyonkola bebi n'okubisa agasola siti omukwano ogunzita bebi oli mu byesogera ono gyagenda gyengenda kijakete nawaboda sala yakusinza yatutonda
ayi mukama tundaka nkwagale ndabirira buli lukya sima byokola ssebo Yesu ayi mukama tundaka nkwagale ndabirira buli lukya sima byokola ssebo sikyalina nnaku dadi yamponya akasajja nsimye kati byenkola mbimanyi kubanga lwakuba yasimye senewe sirya nkimanyi kasaabawo mbeera sijula sikyaga gye namala kati nsembera gy'oli ankuuma kati ndabako nange dadi so sinze nkikola lwakuba yajja siryejjusa namala kanyimbe Kristo yakira mulira essanyu omutima eryoyo agabirira abatalina bayamba antaasa abalabe sirimuleka yamponya obusibe Yesu ayi mukama tundaka nkwagale ndabirira buli lukya nsiima byokola ssebo Yesu ayi mukama tundaka nkwagale ndabirira buli lukya nsiima byokola ssebo yadde tuli mu masanyu tekitugenda kubuulira Katonda bizibu byaffe n'okumwebaza muwulire mwami mulinde Musayi Kasozi mwami Kasozi tunda Yesu kabaka agabirira abatalina bayamba nze byokoze nsiimye kati tuyimbe Kristo yakira haleluya haleluya Yesu yakira sema Lord haleluya haleluya Yesu yakira ebirala haleluya haleluya Yesu yakira haleluya haleluya Yesu yakira ebirala haleluya haleluya Yesu yakira haleluya haleluya Yesu yakira ebirala sokukyenda byennagoma mpaawo yekyale mwasimye era mbyemmanyi yakira kasakate mubimba naye mu Yesu akasirugere eyazze n'omukka gute ku luno ayimbe haleluya kawana Kristo tunda haleluya haleluya Yesu yakira haleluya haleluya Yesu yakira ebirala haleluya haleluya Yesu yakira haleluya haleluya Yesu yakira ebirala sokukyenda byennagoma mpaawo yekyale mwasimye era mbyemmanyi yakira kasakate mubimba naye mu Yesu akasirugere eyazze n'omukka gute ku luno ayimbe haleluya kawana Kristo tunda haleluya haleluya Yesu yakira haleluya haleluya Yesu yakira ebirala yayogeza abatogera haleluya Yesu yakira yatambuza abalema haleluya Yesu yakira ebirala manyi bingi byenasobya ayi Yesu tunda onyambe ku mubiri ne mwoyo yambadde bitunda mbiwone na buli gwe nasobya anyambire wamu ne Yesu dadi oyo atasaba nsimbi ayamba buyambi yakola yennyini kibuga kya bulamu eyakutaasa jjo olumbe lulema okukulya nga n'enkya yakujuna ne luli nga yakuwa kyolya yagerera ku njuba yafuka n'ebiremu ganali bwe yeyakola omutima gu n'egyempologoma yagikola yeyakola olumbe n'ekigendeerwa yakimanyi oyo kati